Ugandan lifestyle, wabale nyo okubango tugoberera nze Ewaso Emmanuel. Nga sinaba genda wala, nja kukwagaliza omwana omuwala amanyikiddwa nga Nakiyemba Rashida. Happy birthday, wazali wange nina kuzumeza 23. Ogwekumi. Yes, nani najogeta mweza wala. 23 ogwekumi, nga lunako olwale ero. Yeah, happy birthday, Nakiyemba Rashida osangibwa Dubai Marina. Yeah, Dubai Marina. Nze Dubai mbuza. Nuzo sema, yes Marina. Jibabu kile mtu waza Formula 1. Zibe na mdezemba. Jibmanyi kategori wa Dubai Marina. Anyway, happy birthday from Jaja Skyla. Webali kula. Yeah, may you blow more candles. A birthday yonga habili musatu. Uwekumi, webali kuzaliwa. Kale, njaga la ntandi kile wanowe njini. Embozi yomchala manikiduwa nga Julie Mutesa asira ekutenyo enkanda go wansine waguru oluvannyuma lw'okukuba bannayuganda ekigambo kiri ekyabamazeemu amaanyi n'obwewungula nga byavudde byonna ku ebifaananyi ebyaliikinze ng'ayambadde empale ne kkooti ate nga yawasa oba okitegeera kitegeeza nti she is rooted ku bisiyaga lesbianism kati ekiriwo tuwe tuliawo waliwo akatambi kaliko documentary ya Papa Francis. Papa Francis sono musajja nzaalwa eye Argentina mu kibuga Buenos Aires. Ya kibuga kye Argentina bakita Buenos Aires. Jazaliwa era nga ye Papa wa faliwo mwana ennaku zino yakiddukanya. Munango olono gw'olaba yavuddeyo na mukatambi kano twakootezeemu ku bigambo bye ebiri latest n'interviews ezazaakola mu documentary eno. Nga agezaako kubanga ayogera ku bali bebisiyaga. Weyendo osingidde abali bebisiyaga n'abakkiriza banne n'abagamba teyabakkiriza nti abakkiriza. But yabendoosize mu ngeri bw'eti. Bwe yabadde annyonnyola ensonga zino omukulu oyo Papa Francis yagambye nti ekisonga kya byonna okubeera omuli w'ebisiyaga mbu simusango. Ne bwankubadde tekikkirizibwa Katonda siwa tebwe yakitonda. Naye agamba nti fenna tuli muntu omu abali bebisiyaga n'abatali bonna bali omuntu omu era nga bonna batondebwa mifaananyi kya Katonda okusinziira ku Papa Francis. Era n'agezaako okugamba nti tetusobola kubajja mu community, tebalina kugobwa mu community, tebalina kuzaala kukuwa nga bona olya nti muwala wa gundi yafuuka muli w'ebisiyaga mutabani wa gundi ekika kimuzaala kuke nti si bwe kiina okuba. Ye yabagezaako okubateerawo provision n'agamba nti tuina kubaleka basigale nga basinza Katonda oyo kubanga you know tewali muntu ina right kubagoba mu community, tewali muntu ina right kubavola, tewali muntu ina right kubagobaganya baina babaleke. Naye kiyagambe kiri kimuti babateerewo kye bayita civil union laws. Civil union laws mu lulimi olw'Ekingereza weliwa tugezeeko mbitabo civil union laws ge mateeka ago agajja agateekebwawo amawanga ag'enjawulo nga gageza kukula nga ga accommodating abali bebisiyaga whereby gakkiriza same sex okwewasa abantu omusajja na musajja mukazi na mukazi ge mateeka ago agajja gafuluma gali provisional laws zijja zifuluma ensi ez'enjawulo zijja zendoosinga ekintu kya same sex ekintu kya transgender zigenda zikiyingira mpolampola okitegeera kati yagamba okusinga abantu ono bagobaganya mu areas mwe bava okubayisamu amaaso n'ebirala ebibakolebwako anti babateerawo zino ze muyita civil, zino zempise civil union laws amateeka gano okusobola okuba nga bashielding nga bateekamu umbrella eyo ebakumaakuma nti maybe omuze balemu okugusiiga ate kale kyendala balemu okugusiiga abantu abalala nti ababakkiriza mu ky'okuwasaŋŋana omwami n'omukyala basigalewo nga bwe kiri gundi kyemanyi ya bulijjo. Then nabo abalina community eyo eya LGBT nabo basigale mu ekyo kye bakkiririzaamu babeereyo nga bakumakumakumakumakuma. Ye yabawolereza n'abagamba nti mutuufu balina obulamu baawaba basalawo bakwete mu kigero kye bagendamu naye tebalina kugobwa mu community okusinziira ku Papa Francis mu documentary gye bayise Francesco gye yabadde ageza kuba nga akola. Eno documentary ya Premier League de mu Rome ya Rome eyo gyava Papa. So, bwe kutebeguli lwaki ekisoka kya byonna nti ensi
awo ekintu kyebaita LGBT oba transgender oba okulya ebisiyaga tekyasobola kuvaawo. That is the fact. Tokyasobola kukiggyawo ku nsi era tugenda kutambula nakyo paka enzigi erikoma. Abazungu wano bavumbudde ebintu bingi nnyo bali mu kuvumbula tebaggwayo kati baavumbula buli kika kya sex ne bakimalayo kyovula mulina sex wabika byanjawulo buli sitayiro bateeka sex mu kamwa paka olibagamba nti kati aha sex tuyinza mwenjoyinga tutya nga tetukozesezza bitundu bya buli jensi byemanyi okitegeera oyo gwaita omuzungu n'embeeraze so bwe tebagenda nga bakuliyetinga ebintu ebyenjawulo and indeed you know they have so many things. Abali bebisiyaga balina ebintu bingi nnyo bakwatako mu nsi yonna ensi ez'enjawulo z'abakkiriza Canada wagye bali America wa ate basensedde ne mu Africa batuuka buli wamu batuuse abakyala n'abasajja okitegeera so bwe gutyo bwe guli naye nga you know ensi tekyadda mabega kyemanyi kati ensi egenze omuze gwajja iyo komiti neyeetondawo nejja tekyasobola kuvaawo nebookeera oba okitegeera kati abagirwanyisa bo simanyi nakyebaliko naye buli omu ayina kusigala ng'okkiriza mu ekyo ky'okkiriza okkiriza mu kalica gumira mu kalica wo mwoli ddala mu Africa nuwa ntusaba kalica gobeerera nnyo kalica gy'olimu oba okitegeera naye nga paapa alabika nga yabadde osinze n'abakkiriza nti they have to stay in the community, they have to live kubanga tewakyali kyabakolera tekyabaza mabega tojja kubatambu bamalewo no oyina balikawo okitegeera so bayitirivu ne mu Kampala bwe bali bangi nnyo bifo bingi zebingendamu nebasanga bayitirivu nnyo okitegeera so kyekyo